Zonna kulwaliro njagala okubanga mbabuuzako nti musibye mutya emirimu gye mukola gigenda gitya tuli mu lockdown wano mu ggwanga erya Uganda gwe gy'oli eyo kiri kitya kiri kitya lockdown ekututte etya yogera naffe olunaku olwaliro naddala ku nsonga ezigenda mu maaso ezikwatagana n'ekyokuba nti gavumenti yasuubiza abantu ba bulijjo akasente akatannaba kutuuka okyogerako ki naye njagala okujjukiza gwenna omusuubuzi omuntu sekinnoomu olina ebyamaguzi byo biri mu ggwanga erya China obuliddwa bikutikkira abikutambuliza okutuuka wano mu Uganda nti kampani eri emu essaawa eno etambuza ebyamaguzi okuva e China okutuuka e Uganda ku sipiidi eyayiriyiri GTC Air and Sea Cargo ng'esaabaza ebyamaguzi byo ng'ekozesa ennyonyi oba ng'ekozesa amazzi ku mazzi n'olwekyo yogera ne GTC essaawa eno bakubire kasimu oba osobola okuweereza ka WhatsApp message noba ng'ofuna okuyambibwa otika ebyamaguzi byo okuva mu China paka mu Uganda ate teweerabira nti engeri gye tuli mu lockdown bisobola n'okutuusibwako ewaka wooli oba ku warehouse oba ku store yonna gy'oba olagidde kampani ya GTC okubiteeka. Njagala okujjukiza gwe wenna omwami omwambazi ng'oyagala okulabika obulungi wadde ekiseera tuli mu kya lockdown gwe alinamu kasente nti Olo Collections ku Mabirizi Complex ku Kampala Road awo Mabirizi Complex ku basement awo ku shop number B11 wojja okuba ng'ofuna ebyokwambala eby'omulembe gwe wenna omusajja olabike bulungi. Yogera naffe gwe wenna ali ku ssimu olunaku olwaleero otubuulire ensonga bw'oziraba. Aleximu bannange ekimansa nnaku kigimansa mpalo mukulu sebo nze matalisi Solido y'abakyala process by process wano mundeeba omunyi wa honegotwid sebo eyafuuka omuyimbi ogamba otya matalisi ekimansa nnaku ngaweerezaako muganda wange ani wa Uganda egenda mu maaso nti ogirabye bwegenda mu maaso sebo eno Uganda sebo yatuuka esaana kukyusa linnya eyitibwe empawa atali kaaba oba oyeeyo ng'oli ku banno obasinikira amannyo nsaba okimanye nti naawe ekiseera kigenda kutuuka wabeerewo abakusinikira obulya. What a joke. Mpulira taata muganda wange mpulira obusungu mpulira bubi nnyo. Kiki? Ndowooza abakulembeze balabye ebintu bwe bitali byangu basuubiza abantu sente zibalemye okubaweereza gwe basuubiza sente weeks 2 emabega nga zabaliddeko okufuna ekyokulya olowooza kati teyafadda abantu abamu bagenda kubaweereza sente nga baapadda emizimu gyabwe gye gijja okwaniriza sente ezo bawoza sente tugenda kuziweereza ku mobile money bakimanyi nti abamu beerabira dda ne pini koodi zaabwe naye abantu bano ani abaloga mpulira obusungu oba ku luno biraba lwaki bannayuganda mubafuulinga ekyenkaniddeawo mpulira ndi empute okubeera mu ggwanga ng'abakulembeze tebalina ability tebalina responsibility teri kye bakola kirimu productivity kubanga tebaagala accountability bakulembeze mmwe mututamye obutaba na sensitivity munoonya popularity eggwanga mulireetedde inequality tebakyalina yadde integrity batulese tufiire mu poverty bannayuganda bali mu kufuna anxiety abawala bali mu byalo baggiddwako virginity kyokka abandi bayambye bali ku mikutu banoonya publicity mpulira amaziga muganda wange bulira obusungu mpulira ekyoyogera mpulira kyoyogera muganda wange wanjisebo nkubirayo akayimba ka pasita Bugembe kayimba kyaka pasita bw'ali kujjukira
Mukama bw'ali kujja. Nkaweerezza abantu bonna abali mu mbeera embi mu kiseera kino. Mpulira obusungu. Okay. Ali okumpi ne Solido mumuyambe teyekola ekintu. Hello? Presenter. Wanji nyabo. Nze Maama Joan omulimi w'amatooke n'ebijanjaalo wano Ezirobwe. Ku ffaamu y'amajanja. Yes, omulimi w'amatooke ensoogira bw'otya. Kitalo nnyo eky'abantu bonna abafiiriddwako abantu baabwe olwa social distance ne ssenyiga. Okay. Nsaasira n'abafiiriddwako abantu baabwe olw'enjala ky'oyinza okuyita anger management. Wanji? Yes, abantu bafa olwa anger management. Enjala ebattira mu nnyumba. Okay. Naye ddala lwaki gavumenti tetandikawo ennimiro y'eggwanga nga buli mwaka erima emmere ey'ebigwa bitalaze n'eterekebwa mu sitoowa nga bwe wagwawo enjala yonna gavumenti ekwata mu sitoowa n'egabira abantu emmere. Nze ngamba kiyinza okuyambako. Kiwa waliwo awulira. Ate kantwale omukisa guno bawulidde okwebaza omusuubuzi eyaguzizza gavumenti enfudu kwebeeteeka ssente ze yasuubiza bannayuganda. Wanji? Taata weebale, tukkiriza enfudu zo zaali oli gino nga zisooba zirabika zaatendekebwa mu kusooba okw'ekika ekya waggulu. Ndowooza ezo ssente we zirituukira nga tuli mu 2023. Mpulira bibyo nnyabo. Kabuuze ne ku musajja ng'olina olubuto lukoma eri naye ng'obwavu bukumanyi n'erinnya. Oba oyita ku mudaala gw'ennyama bw'oti obwavu ne bukuyita. Gwe lutaaya weeyongereyo eri. Basajja mmwe mukoze kya bwereere okutubuzaabuza. Mazima ddala omwavu ogejja ki naye? Bawulidde. Awo wensabira gavumenti eteekewo akakiiko akanoonyereza ku basajja abateekateeka okukwana. Omwavu kiki ekikukwanisa? Y'oba opapa ki? Mpulira. Ebiseera byayonoona ng'akwana abimale ng'anoonya ssente. Era ng'okukusanga ng'okwana ate ng'oli mwavu. Life imprisonment. Ate nze ndowooza abasajja abamu mu lockdown mwandyefuze. Batya? Gwe mwavu ddala ki ekikwonoonesa empewo awaka? Wanji? Abantu bo bwe banaalwala ssente zinaabatwala mu ddwaliro ozirina? Mwavu kwebuza magezi. Nzikiriza mbuuze ne ku muwala ng'oli eyo baali bakukwanira omusajja omugagga n'omugaana nti weeyagalira lukooya omwavu. Mbwera ssente tezigula mukwano. Kambuuze mu lockdown eno omukwano mwakagusiika emirundi emeka? Oba mulya gwa boyiro? So malicious. Mpulira maama. Mpulira ebigambo byo. Sebo nzikiriza mbuuze ne ku musajja nga ssente zirabirira famire yo zaaweddewo. Otandise okutunda buli ky'olina awaka. Kwegamba watandise n'okutunuulira mukazi w'obubi. Buli lwakuyitako mu ddiiro olabira ddala ekyamaguzi ekirimu ssente zo. Naye Mukama akulaba musajja gwe. Nyenyawo. Bawulira. Ate kanzijukiza abakyala nti ssente z'ekikazi temumala gazikozesa. Temuziteeka ku bintu bitalina makulu. Simanyi omusajja yagudde mu kinnya. Omusajja olubuto lumuluma. Ssente y'ekikazi tegula mabenda zo. Omusajja muwevvu oba amanda agaayegaayeko. Ennaku 42 zikyali mpanvu nnyo. Simanyi omusajja omutwe gumuluma. Ssente y'ekikazi tegula panado.
omusajja munogere ebikola bya kamyu omusiige mu kyenyi. Kiki? Negative times negative equal positive. Maama Joan, waliwo akameseji kenfunye akasusu magiki bamukutte kafyu. Musajja ono abonaabona ne ssekkugu. Ali ku simu omulala. Hello. Alo? Sebo. Perfume. Eyani? Nsonyiwa taata. Omanyi. Togenda yeeyo. Eyo buli kaseera gijjuddukira, buli kaseera omanyi. Leero bireke. Weebale kunsonyiwa. Mukama akuwa omukisa. Akuwangaaze. Ofune ku ssente za gavumenti. Ze yasuubiza. Genda maaso. Nze Kiwulenge Piriton. Omuvuzi wa takisi wale Nansana ku Yesu amala. Speaker of Parliament. Eyabbibwa akalulu. Obiremeddeko? Sebo mbuuza. Yes, Sebo. Singa nfe enjala. Abakungubazi ne bafumba mu lumbe lwange. Waliwo etteeka eriŋŋaana okuzuukira emmere y'abakungubazi n'engibba. Nziramu.